abaana ab'obuwala omuntu gw'osanze mu bbaala lwaki oba ogenda naye? Waliwo sitoole eziyitingana wano. Abantu balinga amajjini, amajjini gakozesa abaana. When I met him, he gave me money, he used me, then when I went back to his place, the place was invisible, simabichi. Enjala egenda batuusa ku basezi mwe bagenda balya. Every time, where are you? Muteka ku status, who can take me for lunch? Emimira egyo egitakkuta gigenda baliisa abasezi bagenda balya babamalewo. Mugambe nti ye, muzunga ne bannammwe bangambye ebbaala liri oba nenovi oba laveswa oba kyere eri abafalansa. Waliwo kiriki y'abavubuka abakwata abaana ne babateeka mu mmotoka gw'owefuula nti no gw'otamidde nga babakozesa. Mugenda kufa, mugambe tugenda kufiira ddala. Kati mbuuza omwana ow'obuwala, ogenda otya n'omusajja gw'osanze mu bbaala olunaku olumu? Onywedde oganga yidde omwana ow'obuwala, tojjukirayo nakawuka, tojjukirayo embuto nno musyazitya bammaada? Bawala bajezebeli omuti embuto, mugambe tetuzitiira ddala twafuuka bakomando. Munnange be conscious, bano abantu be mulabe wano majjini. Kampala yonna ejjudde amajjini. Abaana bawoza, I saw him once, I never saw him or twice. Onaamulaba ddi ng'azzeeyo mu nsi ye ey'omwoyo? Abaana ab'obuwala bagenda tulya nno batumalewo. Era sitole ziyitingana amajjini mangi, amajjini mangi wano mu Kampala ne bannange. Ebana abana abo bwana no bone bwosula ngo banyonyola buli omwayagala ka sent mama nyabu.